Final channel binde no onako olwalero abantu abakwatibwe Kalangala Bobi Wine ali agenzo kuba campaign ye Kalangala baletedwa mu court ye Masaka ya mawege tufunye babatadde baweredwa bond na yate tebanafulu makoti waliwo okutya nti bayinza okuddamu ne bakwatibwa abamu kubo Edi Mutwe ne Nubianiri babadde bafunye da bond zaabwe ne tebanava ku court okusinzira wenkole da maulire gano wana bawe ekituusemu nja kuba nkutereza maso maulire gafu okolunaku olwenkya naye nga essaawa eno yeno embeera ebadde kkooti e Masaka abantu bano bazze okufuna bail kyetulabyeko abamu tubalabye nga bawonyera ekitegeeza embooko yavugira ddala kuba abantu baali nnya balamu ate kati ono nkufuluma tulaba bawonyera obutonotono bawonyera ekitegeeza nti wayinza okubaawo embeera y'okutulugunya jjukira Polisi kumulundi guli yavayo ne gamba tewali gwe batulugunya era ne tulage bifananyi bya Nubian Lee ne Edi Mutwe bifananyi mwa birabanga bakutte obupapulo obwo bulaga nti basibe kati olunaku olwalero bazze waliwo ne Lukumani omukubi w'ebifananyi yenga alaga basaze n'enviiri ku mutwe gwe alabika yakubwa ku mutwe ne yenga tujja kubimanya bana avayo tujja kuba tusobola funa interview batubulire ddala kyekyali mukomera naye nga okusinzira ku photographic interpretation video zitulaba tulaba abantu banonga bawonyera kyo kitufu bawonyera kitegeeza wayinza okuba bayinza okuba basanyaladde olwokubeera nga babadde bangi babanyize mu kkomera oba bayinza okuba bakubwamu manyi bakutwala mu kkooti bakutwala mu kkomera ebibeerayo bingi n'abasibe bennyini ababeera mu kkomera simanyi lwaki kulya buli anyumye kkomera agamba wootuukayo ate abasibe abali mu kkomera batandika kuggwa okukuba weroka mumbu Simanchi awaje bakola ondoza choinzo kuyita ngo muntu atizi ngo bachi wechi tokati tujja kuba tusobola okufuna amauli lago ne katika kuembera nga webadde Adamu Tawa, yes. Bona. How about with you? Avançada!
Yamalige tuwa kafuna gala ganti edi mutwe yazemu na akwatibwa ne basome misange mirala mukaga nga bakudda mu kooti nga 19 ng'okulonda kuwedde yega amawulige tuwa kafuna twabagambye embeera tukyagyetegereza naye ndowooza embeera mugirabye yeeyo irizo final channel binde no kume dembe beera n'obuvunaanyizibwa beera munnayuganda alina obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa obusooka gy'oli kwe kulonda lwakuna lwa wiiki ejja kujja kuba kulonda bannaaye mugende mulonde katumalire wano olunaku olwaleero wano ku final channel nyongera kukubiriza beera wavunaanyizibwa kume dembe genda olonde kyanyinza okugamba kati genda olonde tukole ekyangu genda olonde ekyo kyangu mulimu wangu nnyo genda okulonda kya buvunaanyizibwa ate kiweesa ekitiibwa nti ogenze kulonda ebiddako byonna ebirala mulinde akakiiko k'ebyokulonda kanaabagamba bakugambye genda olonde ng'omunnayuganda kikakatako okulonda mugende mulonde bannaaye temugamba nti ffe gwe tuwagira tuli bangi ebikibiki oba tulonze mirundi mingi nga tebabibala aa weekubirize nange kankubirize genda olonde era mbakubiriza electoral commission yatandise okuwa voters slips bannaye mugende muzifune so that kwolwo olunaku totangatanga nnyo ng'onoonya w'ogenda okulondera kubanga polling stations bazaawulamu ebitundu bingi olw'abantu abangi so n'obudde buno obw'okubeera nti nno waliyo kafyu bikibiki kijja kwetaagisa okubanga okulonda kukolebwa mu supiidi esinga okubeeya waggulu so bannaffe mwenna mugende mulonde kikakatako okulonda ng'omunnayuganda abagamba bajja kkabba abagamba bagenda kukola ki sooka ggwe okole obuvunaanyizibwa abwo obw'okulonda ebyokkabba ebyakyo akakiiko k'ebyokulonda weekali kekavunaanyizibwa okulaba ng'obululu tebubbibwa
okulaba nga kabala ebintu nga abana Uganda baba balonze si mulimu gwo okusandiko gamba ah ne tunalonda bajja kabba kati sijja genda ah wachi ligendo olonde bakabbe kale yigendo olonde bakabbe na yega gochi manyi juwobo olonze ovunanyizibwa obabuwedde okitegeera kati londa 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 gwe mulanga gokago nyizo kuwa londo omukulembeze goyagala londa MP goyagala londa president goyagala londa kansala goyagala londa LC1 goyagala because ekyo kigenda salawo embeera y'emyaka etaano mu Uganda paka okulonda okulala ekunatuuka muntegedde mugende mulonde.